Naye kati bo bali bannaffe kubanga tebalina argument yonna buli kimu bakukola kya kijambula kakati fayina tusaako ebintu bibiri tribalism oba obusoze mu mawanga oba violence okozesa eryanyi ate nga byonabyona tetulina kye tuli Museveni ne banne baakozesa ayagala nsindike ku kisenge ntuuka okwetonda nti munnange ensonyiwa olw'okubeera Omuganda. Ekyo sigenda kwetondera muntu yenna kubeera Omuganda. Nazaalibwa ndi Muganda, saasalawo nakwatibwa bukwatibwa mukisa. Era nkyenyumirizaamu nnyo lwe lulimi luno olw'enjogera oluntunze ensi yonna, naye ate tekinfula wanjawulo ku mulala. Ne bannayuganda balala balungi era basaanidde nga nze. Mwana wattu nno, Museveni yandibadde muswavu kuba kasaako ke konna konna n'abantu ab'amaanyi mu gavumenti ye bonna bonna bagwangali. Echi buli omu akimanyi nawe okimanyi wabutakyatuukiriza nganze naye ntunuulira nze Kyagulanyi omukyala nkuuma mukwano gwange asinga wentungamu munyankole jjajjaawe yeyakuza Janet Museveni onfuna bulungi nze gwayita omusosoze mu mawanga tunula bannaffe mukwano gwange anfe gwe tuba naye ku lusegere musajja munubbi sekuritale jeno ate nga naye mukwano gwange ye Lubongoya weewaabwe kugamba tayina argument n'omulundi n'ogumu naye nga bwe nkugambye nti banakyemalya ate mwana watu omuntu nagambye nti nannyini kaze yakoogerera nakugambye nti enkola ya Museveni ya busosoze iyo kuva mu nsiko njagala ogambe ekitabo kya Dr. Kesige kyebayita Uganda's Unfinished Revolution ojja kusanga nti waalingayo bamagala babiri waaliyo magala wa ero ne magala naye nga magala ero yatalya nkoko era bamuteeka bamukazake magala atali ya nkoko n'ebirala bifaanana bwe bityo naye sijja kudda nnyo ku tribalism kuba ye Museveni yenkola ye ekyo nno akikozesezza okugezaako okwawula abantu bonna bonna era njagala nnyo n'okusinziira wano okwebaza ab'ebitiibwa nga ambasada olarotunu n'abalala bonna bonna n'obwakabakala bwakyoli Museveni kyabadde agezaako okukola okussaawo oluwonko wakati w'amawanga wakati w'abaganda n'abakyoli n'abalala bonna bonna ekyo kimulemye Museveni akola nkola y'obote. Obote ayagala nnyo okwa isolatinga Buganda. Ayagala atufule balabe ba buli muntu. Ayagala Abaganda babere balabe babanyankole, babere babalabe babakyoli, babere balabe babasoga, babere balabe bamawanga amalala gonna. Ekitagenda kusoboka, Museveni ali very late. Y'obwongo bwe buli mu myaka gy'enkaaga gya nsanvu. Naye kakati ffe tuli mu kyasa kipya kya 2021. Twegatta dda, twayagalana dda, twesanga tuli wamu. Ekitugatta yennaku. It cannot apply today. Kati Museveni aloza isobolo kunja ukanya ne babi kubanga tuli ba mawanga ganja ulo. Sobola aloza solo kunja ukanya ne nubia ni kubamu nubi. Aloza solo kunja ukanya ni maji kubamu chori. Waiswa mufumbiro kubanga na habala ulubongo ya kubanga munyankole na habala hafana na buwebatu. Eva zedriga. Tue sanze tuli wamu. Te sobola omu kumikwano jange. Aba ya kebera ne mire jenge ndo kulia. Bamuita agaba. Baatekawo ensonga ya tribalism nga baagala kubuzaabuza enfa ya Jacob Olanya. Kitaawe ya Jacob Olanya yagamba Jacob Olanya bamuwa butwa. So njagala kutegeeza nti bannayuganda ababeera mawanga ag'ebweru. Kibaluma nnyo kuba bangi badduka buddusi mu nsi yaabwe. Naye kibaluma nnyo nti abantu baabwe abali e Uganda tebalina bujjanjabi bwe beetaaga kati okutwala Speaker wa Parliament Jacob Olanya omugenzi kyatwala bilioni emu n'ekitundu. Ze milioni 15 minisa y'ebyobulamu yatugamba tebamukwatanako okumuza tetumanyi kyengezaako okulaga nti abeekalakaasa abali e Bulaaya bonna si Baganda bano bagala kifulango kubanga akulema NUP Muganda nfuna bulungi so ba NUP bagala y'Abaganda bagala kikolobera okuba Omuganda bagala tutandika okutya abannaffe bangi batandise n'okutya okwogera nti ndi Muganda. My friend sina gwe ngenda kwetondera ye nze Kyagulanyi ssentamu sebaagulanyi mitembo ndi muzukulu wa Kayira ne Dirambogo nkyenyumirizaamu sina muntu gwe ngenda kwetondera era nawe munnanga ali eyo mu ggwanga lyo lyenyumirizeemu osaanidde nga bw'oli tokkiriza muntu yenayina kwawula na banno ku mawanga ate tokkiriza muntu yenayina tuli bannayuganda bangi nnyo bemanyi ne besimanyi zima bukumi mu muli ne mbaga nange mweberere buli omu naye yeebereramu eye Bulaaya
abamu kubakulembeze benenyumiriza amwenyu abawi bamugeza abasajja abagezi tuina muganda wa family tunalimadi tuina muganda wa fe amaka lutukumoi akulembera bana Uganda baffe bana Uganda ba NUP emunsi yonna achaliko na inga enchuka chukegenda kujambanga tono bamuita Haman ainebiona si muganda kati banaffe banja abamu nze nyino kuluza ndi bakitwe batyamba cyano kunchaza bwe tunamuchaza mama banagamba ate muchazi zomuga kwegamba abalala bajja abatali baganda naye nze cyagulanye banange ukutisa tisuku ndo nyino luza ndi bagenze bakuteka ne banange ne bacyano kunchaza anti munaye bwe nabana kuchaza bwe tunakuchaza bajja gamba ndi tuchaza omuganda omuganda taina buzibu omuganda wa dembe okujja ku TV ya Kabaka omuganda wa dembe na dala cyagulanye cyagulanye omuganda wa dembe okugenda ku CBS na yugere nsonga eza Buganda n'ezensi yonna.